Owa sooka olinde. Okola ki? Nze talaba kyenkola. Ndaba nga gwe alima mu ttaka lyange nnyabo. Ettaka lyo liti? Ani akuwa wano nti olimewo? Mutabani tonkambuwalira. Kuva ddi nga olima wano? Kyogamba sinza kwata kimanyi. Ani akuwa wano nti olimewo? Saagala ate otamwetamwe nabiga. Ani akuwa wano? Kyogamba nkwata kimanyi nti kuva dda nnimira wano eno kitaawo ye yampaawo. Kuva dda kitange kye yakuwa wano nti olimewo. Kati nkugamba ebigambo bino. Kitaawo nnyini ye ya. Nkugamba ebigambo bino. Saagala kuddamu kulaba wano. Mpozi ng'oyagala nkutemaga amagulu agakulinga ebikajjo. Kuva n'olwaleero sigiddamu kulaba wano. N'emmere gy'olima sikulaba mboze gikungula. Okitegedde nnyabo? Oluusi n'okumpezaamu ejjambiya. Nja kutema nzi. Okitegeera? Nziremu nkulabe wano mulina ettaka. Tujja laba nze naawe ani musajja. Okitegedde gundi? Nziremu nkulabe wano. Tujja laba. Golowooza onoomalako nange? Kale tujja kulaba, tujja laba. Nakawesi, mama alu. Maama? Maama akedde genda mu kibiina. Ani akkiriza nako okulimira mu lusuku lwange? Mbuuza ani akkiriza nako okulimira mu nnimiro lyange? Omukyalo oyo ng'aludde ng'alimira ku ttaka eri. Kati okuva n'olwaleero njagala mumugambe. Saagala kuddamu mulaba mu nnimiro. Nja mutema obugulu obwo. Era ne maama mugambe kuba bwe bati we bazigatta. Saagala kuddamu kulaba mukwano gwe mu nnimiro lyange. Okitegedde ndowooza? Nkuwulidde. Kaali. Naye baaba. Kiki? Nze abadde agamba. Obutooke buli ekyemmanga. Wabadde bukuliridde ne nsalawo mbutunde nsibe enviiri. Kale tekirina buzibu. Mpozi n'ekirala. Ye baaba. Waliwo abagagga ababiri abazze ku kyalo. Baagala tubawo tundeko ku ttaka liri ery'emmanga. So nze mbadde ngamba tubaweeko paati naffe tusigaze nkweko omugabo gwo nange nsigazeeko ogwange. Kyekyo baaba tunda. Ate mmaze olaba ensonga lwaki tuli tuti. Kitegedde. Era ngenda kuwaako ezo nange nsigazeeko. Oba onkoze bulungi. Temugenda kugabana ttaka. Ate gwe naawe oviiridde. Kale kale naawe. Ate gwe oviiridde wa kiki? Nnyabo kankugambe lino ettaka lyange nze yalisikira era ngenda tunda wonna we njagala. Kale kale nga tolina ky'okoze. Bino ebintu si bibyo weka, tolina ky'ogenda kutunda. Bibyo? Gwe Naye musika baba wako. nkubuulire, akantu kano tulina okukayiiyiza ekyo. Kati ozze n'okwana omwana omuto omuteekamu okwagala ebintu by'enfuna. Nze nkooye obwavu, njagala genda mu kibuga awo tulemesa. Ngenda tunda kyonna kye njagala wano wange. Temugenda tunda. Wano wange. Ngamba ngenda tunda, ate nga tolina nakyo ngenda kukola. Ensonga lwaki akaana ako kadibidde ku luggya luno kutulemesa? Twesibyeko. Ne maama ako katufuukidde ekizibu, baba tuyiye amagezi. Wamma. Nze sigenda kubeera mu bwavu, njagala ngende mu kibuga. Wamma ngenda tunda nkweko omugabo gwo nange Teri alina nsigazeeko tulemesa ogwange. ttaka lino eno baaba, era ensonga eyo eya mukyala Nnaku ngenda gituusa ku maama agambe akantu ke Kale, kalekerawo. saagala kuddamu kalabayo. Wadde kaalimirako dda, kaveeko. Ne kano nako katulemesa mbu tatunda, totunda. Taata yafa yatulekera dda ebintu nze ne baaba. Oba ko kagenda kafumbirwe, kafumbirwe. Nasuuna. Nasuuna. Wandi. Mukyala Nnaku, ngozi okalakala n'enkumbi kiki? Nasuuna. Wandi. Sigenda nakubuuza. Ozibu kyati? Bino ebigere by'olaba biva eri wansi mu nnimiro. Mbadde ndi eyo nnima nga Ssemaka tazze tansazeeko. Ani ate? Mama okyabuuza ssente za gwe ŋŋamba. Oh! Nasuuna ssente zanvumye. Ssente za anti alala kuntema jjambiya. Era nze n'olubimbi sirumaze. Banaye ng'ogudde ku kyo. Omwana nvumye kyatanvumye. Aŋŋambye mpozi nga bye nnima bibye. Naye nga nze nafuuka ddi omupakasi wa ssente za. Wabula simanyi kye ŋŋenda kuzzaako. Nambuuza ani yampaawaawo. Abaana bakuze balaba nnimirawo. Kati ssente zayagala ye takimanyi. Omwana anvumye, anvumye n'annangira obugulu nga bwe nakula obugulu obubi nve mu kibanja kye. Olabye naye saasira nze yazaala. Naye Nasuuna nakugamba. Nakugamba. Nongamba nti mwana muto. Oyo omuntu watukira okuggyayo ejjambiya aba atabuse. Kituufu aba atabuse. Nagamba tutambule tugende wakasajja. Akabi kava mu kulwa Nasuuna. Kiraba gye bituuse. Nedda mukwano. Naawe takyakkiriza mu bumwanyi. Nange wuuyo angobye ku kibanja. Nedda nedda nako. Ensonga ezo ngenda zikola kwa mwana nja mmukwatako. Naye nze Nasuuna omwana wo tagenda kunsobola. Nkumanyi. Nze sigenda mukwasa kisa. Mukwano sonyiwa nze yazaala. Tuzaala nze sigenda kukwasa mwana wo kisa. Nedda mukwano tonyiiga nnyo bw'otyo. Sonyiwa nze nnyanyini kuzaala mwana. Singa obaddewo ng'omwana olaba empisa gy'ampisaamu. Mumanyi. Mumanyi mukwano tomunyumiza bunyumiza mumanyi. Wabula nze nkugambye ebyange. Mukwano saasira nze. Nze ŋŋenze. Kaŋŋende nsanga obwana bwange. Kale nnyabo. Banaye nazaala omwana. Atuuse n'okuvuma omukazi bw'ati omulangira. Kino sikirabanga. Omwana tuusaawo. Tena akapesa bakatundira kuli. Ani ataakulaba? Akusala busazi. Ate osalira eno bw'oti waggulu. Ye maama, nasanze ssente zange Nakaweesi. Saba abakulu abo nga bateesa kutunda. Abaana baabo beeyagadde. Ani ayagala okugula? Nawulidde ssente zagamba waliwo abagagga oba abagagga kuno webityo ebityo ebyabadde naye ekikulu baagala kutunda bagabane. Oyo ayagala okugula osobola okunfunira enamba? Ate enamba yaaki? Njagala. Kiki nga maama enamba ogikozesa ekyomugaane? Aa, gitunde. Maama, gwe omuntu eyayimiridde mu baana bo n'otabakkiriza kutunda ttaka ate naawe oyagala kulitunda. Ngezezaako kigaana. Kati olaba oli kitamu omuto aliko eyanira. Nno bano beegasse babiri tebatugambye. Kati naffe tutunda olaba lino ettaka liriko enkeeyana nnene. Tutunde tufune awalala. Maama ekyo sikkiriziganya nakyo. Nze sigenda kyotalaba. Ekimanyi byonna kyotalengera. Nze sigenda kukkiriziganya na muntu oli kitamu omuto aliko eyanira. Kati ne baganda baba bano beegasse kati gwe yalibaddewo n'olwanira ettaka ate gwe ayagala okwegatta. Nedda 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 tewali agenda tunda wano eno kintu kya muzeeyi. Tekigenda kusoboka nze nga nkyali mulamu maama. Nedda sikkiriza maama nedda tekigenda kusoboka. Nanteza. Nanteza nkugamba owekanjabula ogenda. Golowooza wano naafunawo ki? Nno omwana asaaga n'okusaaga. Tulina okutunda wano tugule awalala watali nkeeyana. Bona bona kati bakeeyanira wa? Aha. Tunaabeera ku olwo?